Mukama yebazibwe mwena abatulabira abatuwuliriza amannya gange nze Vena Namatovu okuviira ddala mu Gospel Voice Library 2. Nzize okubatuusaako obujulizi bwa muganda waffe Rita Namigadde. Obujulizi buno bugenda kutuyamba nnyo okuyiga famire gye yavaamu yali yabusamize ddala. Naye Katonda asobolera ddala okujjayo omuntu mu famire ey'obusamize ng'ekyawandiikibwa ekiviira ddala mu Yeremiya essuula esooka olunyiriri olw'okuna. Katonda nga tugamba nti yatumanya nga tukyali mu mbuto z'abanyaffe. Kisobokera ddala si nsonga wa gy'oba wazaalibwa, wa gy'oba oli, Katonda asobola okununula. Tulokalire, Mukama agenda kukola bulungi. Amannya ndi Pastor Rita Mukisa Namigadde. Njagala kwebaza Mukama kubanga ankuumye namwe n'abakuuma mbeera bulenga kikaaya. Tusumba ekkanisa emanyiddwa Mountain Lebanon Church, nze n'omwami wange Fred Mukisa. Ebinkwatako mu kaseera kano nina abaana bana. Katonda ankoze bulungi. Katonda ankoze bulungi kubanga yamenya endagaano ya Sitaani. Sitaani yali mwami wange n'angamba ku nsi y'abalamusiriza alayo baana ne badde okufumbirwayo era ng'omusota gugwe bakanange. Naye Katonda Omunazaaleesi olw'okufa ku musalaba yanfiirira n'amenya endagaano y'okufa, n'amenya endagaano ya Sitaani. Mukama n'ampa omwami omulungi, n'ampa omwami Fred Mukisa, ne nsobola okuzaala abaana bange mu myaka 7 n'abaana 4, nyina Joshua Mukisa, Jaira Mukisa, Jeremiah Mukisa, Joel Mukisa. Mukama atukoze bulungi mu kikaaya eyo. Era bw'otuuka mu taxi park empya, olinnya emmotoka ezigenda e Bulenga, Buloba, oviira mu kusebu ya stage, n'obagamba nti ngenda mu kikaaya ku kanisa eriraanye ennyumba ya Pastor Jamada. Tuli eyo Mukama atukoze bulungi obutagambika, oba ku ssomero lye bayita erya Living Sea. Njagala okwebaza Katonda ku lw'obulamu bwange n'akulwammwe mwenna abawuliriza. Ntuusa okwebaza eri mmanyi wange omusumba Miriam Nakaze wa Mount Lebanon Church, mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. N'owazi akakikajjo ow'omusumba Tusuubira, mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. Mukama abampeere nnyo obukisa. Nammwe mwenna abawuliriza, mbayo dede ne mbagwa mu kafuba. Mukama Omunazaaleesi abambeere n'omukisa. Kandujje ku ntono era bw'oba ng'osumagira isaamu amazzi mu maaso. Nkwegayidde bikkula obuliri bwo, vaayo mu buliri kubanga ebimu bye twakubisanga abalokole y'omwoyo w'otulo okwaleetanga ffaani ez'emizimu n'ebisiki ku maaso n'obeera ng'otemya naye ng'owulira ebisoboka luba. Kati lirwanise owulirize kubanga Bayibuli weewaawe egandi omuli amanya amazima ganaawafuula b'eddembe. Kantandikire webitandikira tubijje ku ntono mu linnya lya Yesu. Naawe alina ekibuuzo nga bw'okiweereza ku ssimu gye bakuwadde, Katonda wayise yakuwulisa. Abooluganda, nazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna 1982. Ndi mukyala munnabuddu, nva mu disitulikiti y'e Masaka, essaza Bukomansimbi, eggombolola Kitanda, omuluka Makuukuulu, ekyalo Kabandiko. Nazaalibwa omusajja amanyiddwa nga Vincent Mukiibi ne mukazi we Lucia Nayiga. Nazaalibwa mu famire ekkiririzibwa mu biikira Maria ate ng'ekkiririzibwa mu misambwa ne mu mizimu era nga basamize Nakinku. Bino bye binkwatako. Nali nnina jjajja wange nga bamuyita Zabeti Nalubowa. Naye omukyala ono yali si Muganda era Nalubowa Abaganda be baali muteekako olw'ensonga nti amaka ge yaggukiramu gaali g'Abaganda. Naye omukyala ono yali ava Tanzania mu kabuga ke bayita Pemba. Mukwano gwange bw'otuuka e Pemba n'embwa yennyini yennyini eyogera n'akamuli kennyini bw'okanonka kakugamba nzizaayo gye wanzije. Baatugamba bwe bati jjajja waffe okujja mu Uganda waaliwo olutalo n'adduka abe waabwe bonna ne bafa naye yadduka n'ensawo ya lubaali. Bwe yatuuka ewa ssenga wa jjajja omusajja azaala Kitange n'amwaniriza n'amuyamba nga naawe bw'oyamba, nga naawe bw'olina abantu b'oyamba olw'ekisa Mukama kye yakuteekako. N'omukyala ono yakwatibwa ekisa olw'akawala kano n'akasembeza n'akaleeta mu famire. Bw'atyo jjajja wange omusajja yali alivubuka ne bakula bonna, naye nga bw'omanya abavubuka n'ayagala okwegwaniza ekiwala. Oluvannyuma lwa byonna ssenga waabwe abagamba, bwe mubanga mwagala okukola wano sibyetaaga, naye njagala mugende mu Ekereziya Katolika nnyaffe mugattibwe omuwala omuwase. Bw'atyo se jjajja wange baasindika munnya musubi oba baasindika asitamye n'akkiriza ekyana kiwala. Omuwala nno yamugamba bw'ati, n'amugamba, "Vincent, nze togenda ku nso, ekyo kyakola bubi nnyo jjajja wange." N'agamba omuwala ono, "Angayakika bunafu, kiki kyaŋŋambako nti siso?" N'amugamba, "Zabeti, ŋŋenda kwosa." N'amugamba, "Nze nnina ebyawongo byange nga tonnaba kumpasa
oina kusoka kumala kuwasabya wongo yange nze ndi muzana ngiendera ko bwendezi chita jacho wangoro kuba yali abudde chana chiwala yakiriza na mugamba nti ne wane Buganda tujina lubale tuine misamba na ye kwojja kola waliye sabe liyo emizimu java Tanzania bujina kukwatanga onogendanga no samirirawo nafe bwetunatuka ngo kusamira tunagendanga musabo eyafe bwati omuwala nakiriza ne bamugatta na ye mukaseera ako kubeeranga berisako nga bwobaga nti abagole kabenyweseko amalebe nase batugabule ekiseera bwe kyatuuka yamugamba please nakugambye nze sitewali site kujentwala ng'emisamba gyange tomaze kumala kujikolera yo kintu kati ne mukaseera kano ketutuuse soko male okumala okuwa emisamba giri mala okunywa omusaayi ogisalire nte ginywa omusaayi oluvannyuma lwa byonna nange nakunywesa nakugambye bali be bakama ba jjajja wange balinganga abamusibe kantu ontuno yagenda nasale ne balagira ne basala ente emisamba ne ginywamu omusaayi bwe gyamaliriza nno olwono n'alyoka amuliisako bw'amuliisaako kino kye kyaddirira n'amugamba leo ŋŋenda kuzaalira abaana naye abaana bonna be ndi kuzaalira omwana alisembayo bwe bayita last born oba omwana omuggalanda abaana ab'obuwala bonna baalizaala ziri basaddaka za mizimu gyange ate abaana ab'obulenzi mwe muli bagenda okubeera ng'asikira ebyawongo mukwano gwange akalulu era kagenda okufundikira kakwata kitange nga yeyali aggala enda y'omukazi oyo jjajja wange yazaala abaana bangi naye mu baana be yazaala yali yeenyumiriza nnyo mwe kitange Vincent Muki ng'amwagala nnyo naye nga ne taata wange yennyini tamanyi lwaki maama we amwagala nga n'abaana bennyini abasigadde abalala beebuuza lwaki maama Vincent yamuyisawo nnyo okusinga ffe waakiri yayitanga obukunya naye nga kasente kaakamalidde ku Vincent Mukiibi mukwano gwange njagala nkutegeeze kibi nnyo okuzaalibwa mu famire esamira emmandwa esamira emisambwa kasita obeera ng'oba mu famire erimu essabo newankubadde nga bakkiririza mu bigali newankubadde nga bakkiririza mu lubaale tenensawo ya lubaale kibi nnyo era ebiseera ebisinga okuba obungi mikwano gyange oli agenda n'akwagala n'akusukkulumya okusinga abalala naye nga oluusi ekimukwagaza lwa nsonga nti oline mabega waakyo waliwo endagaano era ebiseera ebisinga okuba obungi banyabo ne basse abantu bafiiriddwa abaana baabwe abantu bafiiriddwa ebintu byabwe naye nga ebiseera ebisinga okuba obungi emabega waakyo waliyo endagaano taata wange yatuuka ekiseera era n'akaba amaziga naye nga tamanyi nti ekimubonyabonya yali ndagaano gye baakolera ku mbaga ng'akalulu kaamukwata bubi njagala otunule bulungi nnyo mu famire gy'ova tunuulira baganda bo bwe bafaanana tunuulira ab'ekika kyo bwe bafaanana osobola okubeera nga mu kika wazaalibwa kitaawo ne nnyoko naye nga baganda bo baakuyitako naye nga gw'olinga bw'oli ebiseera ebisinga okuba obungi abantu abazaaliddwa mu famire erimu emizimu omuntu yennyini kakuzaala oba muganda we yennyini asobola okubbako omukisa gwo ye n'agaggawala gwe n'obeera besti beega nga bw'onootuuka okwagala school fees ojja gendayo omugambe njala school fees azitoola azikuwe akugambe genda onnimire ne mu nnimiro yange gweoba obulabirira ebintu byange naye ng'amanyi nti gwe gwe yabbako omukisa naye njagala nkutegeeze waliwo Katonda asobola okutukutulako endagaano waliwo Katonda asobola okutuyamba yeebazibwe Katonda andeese okusensula obwerere bwa sitaani kubanga tubadde tubikkiddwako kantuntunu naye tugenda kubikkulirwa tutandika okukuba ekintu kye tutegeera mukwano gwange kino kye kyabaawo taata wange bamuzadde akuze avubuse atuuse mu kaseera ak'okufuna omukyala bw'atyo yawasa maama wange nga bamuyita Tereza Nanjuba Tereza Nanjuba yazaala omwana nga bamuyita Namakula oluvannyuma lwa byonna kyalabika ng'omukyala oyo oba oliawo yali waakuzaala abaana bawala bokka teyaddamu kuzaala mwana mulala era ekiseera kyatuuka baaba waffe ono n'afa deddi wange n'awulira nga yeetaaga omwana kubanga alaba banneebe bonna bakulu be balina abaana bw'atyo n'agamba omukazi ono alabika mugumba njagala ŋŋende nfuneyo omukazi gwe bayita second hand oba omukazi yazaalako edda oba ggaali yakozeeko ngenjogera
sabano banafi yagenda ngagwa kuchana chiwala bachita Lucia Naiga ngo musilamu yache kunkumulira mu abana ba bacho babiri bebati ngabawala nachileta nichitandika kufumba digobe bwatyo mama wange agwa mundagano jatamanyi mukasi munnange musajja munnange kuno kwe kusaka kwange okugaira kwange bwoba wasiza omukyala obanga ofumbiddwa omwami sikulya na kusiga bulubandi ku migaati kitegeeza waliwo endagaano gy'oyingiddemu bwe muba mulayira mugamba nti ebyange byebibyo n'ebibyo byebyange ekitegeeza nti successful weziri ku ludda lw'omwami oba lw'omukyala wuzo ezizo ne ferias eziriyo nazo zezizo kitegeeza nti mu kibatu ky'oba oteeka mu samona ekirala n'oteeka mu pokereya n'obigatta wamu bw'oti muli mubeera mu samona pokereya ne muli ne mubeera mu samona pokereya ekitegeeza nti duba lutalo bw'ogenda okulwana ebyalema famire gy'oyingiddemu gw'oyina okubirwanyisa n'obiwangula kati mama wange ekyo ebambi yali takimanyi kubanga yali munnaddiini teyali takimanyiko n'omulundi n'ogumu ayingira mu ndagaano nazaalawe gye yakola nga tamanyi ebiseera ebisinga okuba obungi tufumbiddwa mu famire ne tubeera mu bulamu obunyigiriza ne tubeera mu bulamu obw'okulwana naye lwa ndagaano ze tuyingiddemu ate ne tubeera nga tetulwanyiganye nazo okuziwangula bwatyo mama wange n'afumbirwa dadi wange n'azaala abaana yazaala abaana 16 abawala abaasooka naye bonna emizimu ne gibawuuta bonna naye buli we yafunanga olubuto lw'omwana omuwala n'azaala omwana omuwala nga nazaalawo ajja kumwagala nnyo amugulira olugoye amwagala nnyo amubiibiite bulungi nnyo era nga muganzi nnyo naye ng'emabega waki amanyi gy'amuzaalidde saddaaka mama wange yazaalanga abaana naye baafanga mu nfa etategerekeka oluusi yakwatanga bebi n'amutwala mu buliri agenda okumugyayo asanga mulambo oluusi bali ku mmere bali mu kulya omwana n'abeeranga emmere mwokeza okumuwa amazzi omwana ng'agudde wali akalambadde omwana bali mu kuzannya omwana ne yeekoona n'agwa eri bava ku luzzi n'akubawo ekidomola n'agwa eri n'azirika nga bafa mu nfa efaananako bw'etyo oluusi amuzadde akaabyemu emirundi ebiri omwana afudde ebiseera ebisinga okuba obungi bannyabwe ne bassebo bayibuli egamba nti tunaawangaala nnyo alituwangaaza nnyo era alitukusa obulamu mu zabbuli 9:1 naye lwaki tuzaala abaana baffe nga bafa lwaki abakazi abasinga obungi bavaamu embuto ebiseera ebisinga okuba obungi waliwo endagaano emabega w'ekyo waliwo abantu abasinga okuba obungi n'obeera ng'ozaala sekiseemu bawala bokka balenzi bokka naye ng'emabega waakyo waliwo endagaano kati nkubuulire nti kitange abaana yazaala abaana ab'obuwala bonna nga basaanawo mukwano bano kino kyekyaddirira maama wange n'azaala abaana bonna n'abeeranga eyazaalira lembo limbo okutuusa lwe yatuuka ku lya neddenzi n'azaala Ssemwogerere ye gy'ali n'azzaako Katamba ye gy'ali n'azzaako Ssebwana naye gy'ali awo kitange n'agamba olwa osanga ne bana abalu abayingali bano nabo kirabika okubeera nga baliko ebijja bibalondola bakisira mukazi munnange emirundi emeka gye bakuyisa ow'ekisiraani ebiseera ebisinga okuba obungi toli wa kisiraani naye waliwo kye bayita endagaano musajja munnange toli wa kisiraani naye mabega waakyo waliwo endagaano naye tuyina omunazaaleesi omwana wa Katonda obulamu asobola okusaanyaawo endagaano era we tulimalirayo obujulizi buno oliba omulwanyi nnamige asobola okulwana n'owangula ng'olwana n'ekintu ky'omanyi kino kyekyaddirira oluvannyuma lwa byonna maama wange naye bamukubako omukazi omulala waliwo embeera mukazi munnange esobola okutuukako ne bakugattako omukazi second hand ne bakugattako omukazi agali naye ng'amazima genyini si nayo endagaano maama wange bamugaseeko omukazi taddiwange agambye nti abakazi b'e Buganda balabika okubeera nga baliko ekisiraani kaŋŋendeko eno mubawesitana kubanga go n'amannya ge batuuma galimu Katonda ng'agenda awasa ekikyala bakiyita Jeneti Mbabazi ng'akikuunyuulamu abaana 6 ababiri bawala abaana balenzi ababiri era abawala tebaalutonda nga bafa n'agenda n'awasa omulala naye n'amuzaalamu abaana 4 ababiri bawala ababiri balenzi era ababiri ne bafa bwatyo n'atalaaga mu kyalo gye yagenderanga okunywerako ku mwenge okuwumulizanga eyo ebirowoozo yavangayo na mwana
na yera baba anga bawala era bonna bafa botuka kuchika kye waffe kumpi eka yonna ya malalo na yenga malala sadaka za zabeti ekise kituuka mama wanga akowa olwe bigambo ebingi ano baddaye wabwe nagamba kasite waffe je wali sijja kubeera munnaku etegambika naye mukwano gwange nga bwomanyi omukyala yenna bwabanga yazaalako ku baana omukyala oyo tanoba yatuuka eyo oluvannyuma lw'emyaka etaano akubedde kamwoyo okulubulamu bw'abaana omutima gw'abaana ne guluma bwe yatuuka eri olw'okuwummuza ebirowoozo yali anyiridde era bw'akomawo dadi wange amulamusaako ekiramuso ekyamaanyi nti how are you ekiramuso ekyo akiddamu kyamu very very well thank you sir eyo yali enziramu y'abantu mu kiramuso ekyo ekyekitiibwa nange saasigalayo mwenajjira kyemmanyi ontegedde ku saidi kyu oluvannyuma lwa byonna mama wange addayo bw'addayo atandika okusesemereza ng'era obubonero bw'ekiramuso ekiseera kituuka olubuto bwe lutuuka okukula komawe wakitange amugamba munnange nno ebyava mu kiramuso bye bino olubuto luwezezza emyezi mwenda olubuto bwe luweza emyezi mwenda bannyabo ne basebo lusi yiika maama wa bali bonna yali asobola okubeezaalisa naye ku lwange lwagaana era jjajja wange yajja n'amugamba era ozzeemu ofunye olubuto olulala n'amugamba maama weewaawo n'amugamba gurudene yeebale biikira maliya yeebale era n'atandikirawo okumwagala kubanga yamanya nti era olubuto lwafunye yalumanyanga nti olubuto luli mukamwana we lwalina lwa mwana wa bwala oba lwa mwana wa bulenzi awo okuganja ne kulyoka kulabika mukwano gwange maama wange atuuka okusindika omwana yagaana bw'atyo ne bamukulunguza ne bamutwalira mu ddwaliro eddene emulago baamugamba bwe bati ne bagamba omwana engeri gye yakulamu mu lubuto fene ekyatulemye okutegeera mu uganda naye tugenda kulongoosa naye ekintu kimu kye tukusaba twagala osayininge wano ogambe nti nzikiriza okulongoosa ebintu mukwano gwange abantu bangi babalongoosezza naye ebisinga okuba obungi katonda si bwayagala waliwo abamu abalongoose wa myoyo era mu linnya lya yesu omunazaaleesi omwana wa katonda obulamu bw'obanga oli eyo ng'enzaalayo yakulongoose katonda eyakola eggulu n'ensi akutaasi kikome ku mulundi ogwo gwokka naye emirundi egiddako ozaalenga buzaazi mu linnya lya yesu bw'atyo maama wange n'agaana okusenga ne bamuddusaako ensambya ne bamugamba obanga emulago bakugambibwe batyo ate ffe tunaakukolera ki era nabo bagenda omuteeka mu kasika nga bwe bigamba ng'omwana yakula bubi obula bagaala yeenyi abaasayininga oluvannyuma lwa byonna kyava afuna mukwano gwe n'amugamba nkubuulire lusiya ogenda kufiira bwereere njagala nkutegeeza kino sikiraba bajjabo kubanga bategedde nti omwana era ali mu lubuto wa bwala bakuloga naye jangu tugende ewa mukula nkongolo mukazi munnange nga bakulogosezza musajja wattu nga bakulogosezza naye ng'amazima gali nti toli mulogo ekiseera nekituuka ne bagenda wamukula nkongolo naye ng'olubuto kye lumukola ntungogobe bwe batuuka wamukula nkongolo bulijjo akuulayo z'abalala naye olwaliita lwagaaniramu olubuto ne luba maama wange okumala omwezi mulamba naye ng'obulumi bwaliko bwe bulumi ng'omukazi akaseera kabeeramu akakatyabaga ng'omwana anaatera okufuluma ekiseera kyatuuka nga tewali ayamba ne basalawo okumuteekaawo obuteesi oba kufa oba kulama katonda yennyini yalimanya mukama katonda omulungi n'ayamba maama wange teyasobola kufa na lubuto lwange ne wayitawo emyezi omulala mwenda ne gikomawo olwo gifuuse emyezi 18 ne ruddamu ne rumusiiyiika buto ne rumuluma okumala omwezi mulamba ekiseera ne kiddamu era ne gikomawo emirala era ne rumuluma okutuusa emyaka 3 bwe gyayitawo agamba yali agenzeeko mmanju yagenda okukola ebibi bye yali agenderedde omwana ye yagwamu olwo nzaalibwa ng'ennaku z'omwezi 13 ogw'okuna 82 nga bannange be yafuna nabo embuto abaana bo bagenze mu nassale naye ye nga lwazaala bayibuli egamba mu Yeremiya 5 mukama yammanya nga tannaba kunteeka mu lubuto lwa maama n'antukuza nga sinaba kuzaalibwa era ntaddewo okuba nnabbi eri amawanga muroofa pipo mu bantu bonna newaakubadde abantu bonna baafa newankwadde basisitanzi bange bonna baafa naye nze riita mukama yali yamanya naawe katonda yakumanya oba bonna bagenzi oba byonna bibadde bwe bityo omuzungu agamba nti there is no testimony without a test ebyo byonna obadde mu test naye akaseera ka testi kaweddeko ogenda kubeera na testimony akaseera k'okugezesebwa kaweddeko
ogenda kubera na bujuhisi ya Yesu. Mama wange nazala. Bwe yazala, jajja wange bwe yajja okundaba amangu nyago n'entandika okulwala. Okuva mu kiwato okudda wansi n'enkoga obugulu ne butoniwa nga bulinga obuti obukulu engoma bwe bayita obwa namunjoloba. Obugulu ne bwezinga wamma n'embeerawo nga sisobola kwavula basitula busituzi ng'abasitula ekibbo kya Luma. Era bwe bataabangawo ngawo wennyini wennyini wenkolera emirimu eminene n'emitono bannyabo ne bassebo njagala nkutegeeze. Si buli bulema, si buli abeera omulema ndi Katonda abeera yakyagala. Waliwo abantu abaalemala naye ng'obulema bwabwe muzimu, ng'obulema bwabwe ddogo naye Katonda nga bwali omulamu nangirira Katonda okusumulula abantu abafaanaganako bwe batyo. Katonda yannyamba n'ansumulula n'entambula nammwe abasumulule buli linnya lya Yesu. Mukwano gwange n'embeerawo ne nzingama abantu bantiizinganga naye ng'obwongo bukola nga nsobola okulikoodinga n'enkola olugambo ne njogera okuva ku makya mpaka budde kye naye ng'obugulu bwo bwezinga ng'amagezi nina naye nga mpozi sikulabye naye bwe mba nga nkulabye ng'okikola nga nja kukwogera mpaka. Ekyo nno kyankyayisa baganda ba ne batandika okunkyokyanga nga bandyako ebyange sisobola kuva mu kifo sisobola kwewana obulema bubi nnyo naye Katonda wayisayi ayamba abantu be. Mukwano gwange kino kye kyaddirira. Ekiseera kituuka nkulukuta obuviiri njiika eminyira nnyokako enswera jjukira bataabangawo oluusi bagenza okukola nefukiddefukidde teri ayamba. Ekyavanga mu daddi wange bwe yanywanga ku mwenge n'ajja n'ansanga n'agamba naye akaana kalo kantama kisiraani kino Katonda ya lwaki Katonda yatta abaana bange abaali banyirira nampamu luno oluziina naye olunaku genda kukyalumu ngenda kupakira akaana kano mu kutiya nkatwale nkasole ku jjirikiti. Ebyo byonna byogera mbiwulira naye njagala okwetaasa wakiri nziruke nveewo daddy wange aleme kunteeka ku jjirikiti aleme kumpakira mu kutiya naye nga siso. Ekiseera ne kituuka baali batuuse okusimira daddy wange kyava agamba n'agamba jajja wange emizimu gyemulimu n'agamba bajjajja nina kye nsaba mpuliranga akaana kalinga kooye kanswaza nga nkinze nkazaala ate mu baana bonna ke kanfaanana naye mbadde mbasaba bajjajja akaana ako mukakwate mukabuutemu omusaayi kafe kaveewo kanviiri kubanga bwe nnakakwata n'ekatwala ku jjirikiti bajja kunsi naye mmwe bwe munaakanywamu omusaayi bajja kumanyako efiisiza kokka. Mukwano gwange jajja wange emizimu gyamutiika ku mutwe n'awulira obusungu obw'enkuku nalo obw'ekika ekya waggulu n'agamba lwaki onyonyi lwaki omanyira lwaki oyagala okweyisaawo bali bonna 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 ababadde bafa gw'obadde omala okundagira bonna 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 bwe mbadde mputa mu musaayi gw'obadde omala okundagira nti nibawuute mu musaayi nekana nange kana akabi sikaagala. Oluvannyuma lwa byonna nze nange we nali ntudde nagenda okuliira nga ngaziwa neŋŋamba ehu olwo ndiwonye. Waliwo embeera ezimu ezisobola okutuukako naye nga Katonda alina kyakutaasa nga Katonda alina olukwe lw'apanga okubeera ng'akusima tusa omulabe oba oliawo singa nnali nnyirira nange gyandintutte naye Katonda alina pulaani eri obulamu bwaffe ky'ova olaba nga Bayibuli egamba nti mu bulungi ne mu bubi tumwebaze kubanga waliwo enkola ye waliwo kyabeera akusimatusa nange mu kunyigirizibwa okwo kw'obulema wannyamba emizimu gya zaabe ekino egitasobola kundya kubanga Katonda yali alina pulaani ennungi eri obulamu bwange engeri gye yagiwangulamu. Mukwano gwange ekiseera kituuka omukazi ono atabuka agamba kati n'ekiro ky'olwaleero mu baana omwenda abalenzi b'olina ogenda kutuwaamu abaana bataano. Taata wange agaana agamba sikuwaako wadde n'omu genda osale ababo n'ajja n'agamba maama wange n'amugamba mukamwana bale oba agaanye gwe kwata abaana obampe. Maama wange n'agamba sobola kuddira kyenda kyange n'enkigabula emizimu kyava bagamba bwa n'abagamba enkya kanaabanga kampega ensi mugenda gisiibuza bigere zabe kino yayogera ekitegeeza nti teri muntu asiibuza nsi bigere okuleka omulambo kubanga baba bamutwala obugere bwe buba bugenda nga bukuba bbaayi. Mukwano gwange twagenda okukeera ku makya nga daddy wange gyali mufu ne mami wange gyali nga mufu ennaku z'omwezi zaali 16 omwezi ogwa December 1992 ne tubakwata n'atta abaana be. Ky'ova olabanga nkugamba nti mukwano gwange maama wo bataata wo bamuganda wo bw'abanga si mulokole naye nga akkiririza mu mizimu tabeerangako mukwano gwo n'omulundi n'ogumu si mukwano gwo era talina kalungi kakwagalizaako osobola okulaba nga ne ferias z'oyitamu ye
Yazire eta. Nga yazize eta. Chirashisha dhida. Mkwano gangu luvanyi walwabio na. Omucharo olive bali bali mudiro chensi jukira. Ya kwato unyiri kisi. Waluwa unyiri kisi webayi isa kubantua wa fude. Na jana avu mpisa kukubuguli. Na ngambe vigambo vini. Kara kwa ita otu gende tuzike bakadero. Unyiri kisi ya bantulabu manyo. Unyiri kisi biba vini. Tumiba kala katoku bako kuchigogo. Bako chikolo kuomba. Kuchitoke. Echintu eche chibira mchitoke munda. Echiwanirire toke. Echive echelo chibira mchigogo munda. Bachikara katako akoku ngulu nago kala kata mwogo. Kachaka akabubi bubiaka akabira ngulu zizako. Kwa ita echinirigisi. Wewa. Naja buyamalo kukujisa kumirambo jiri. Naja na abumpisa ako. Nangamba ndaba guwagano kufa. Ndaba oli okuvoru oruberebeli yengo limulubutoruwa nyoko na kugeza kono gana. Kakati nukuguruo. Jumu kano tutambule tugende tuzike. Na nkwata ku mukono na gendo okulaba ngobugulufu nyamani. Ngenda nsimbula. Ngenda nsimbula ngeno wampalapanya. Mpaka kuntana. Na tuzika na tukumao. Nga kute ku mukono. Nga komiahu. Katimu Bible yu mamuli mwecha waniki wachigamba wechiti. Nti kururuo. Kururuo. Nduwayo kusiseba. Kururuo mkama wabanga ya kumanya. Wabanga akwagala. Ngerai no mulimu mnene guayagala kukuzisi. Wakili abalala bagenda. Na yegwe no sigala mwera kao na wo kachisele cho natani kukubamba giriza nentula nintani kukubamba giriza nenejanga mchifo nga sobulo kwetu wala kutoi nga wakili ntamu lile dachika asatu na yenge ilantamu echisele chatu kanewatu nebatu uro kwa biurumbe mkwa biurumbe urubali batude echisele chuchali chakati yabaga nga bachibaba na bafuse na basala kemi tuenga bilinge visera bine vivadili haka zigizike vise wajyo musajja mkachi murukunga noro kwa vyo rumbe. Na baga mbaba nani. Nimechi zibune ya niya inzo kuchinyamba. Ero mtu babanga sobolo kuchinyamba. Ambuli vina senti mkaza ayagala. Nibamuguza chizibuchi. Nibamuga na baga manti ayagala akawala. Akawala. Singa mbafu nsobolo kufuna akawala katamanyi musajja. Ndimwete gefunyo. Okuba wubukadeo na. Oba butano. Noru fanyima wabi na omuntu ya sobolo kamfunila. Mugati na komo sirigwe mwani. Wewa unuru sukuwe bituki. Badadi nejaja abali basigadde wabatu bege yamu nebagamba mazima ddala genyi kano kanani gadde kabadde wanonga kalema eranga basitula kasitu tetula banga kontino baka kaweke yeungudde ko kati nti sente ezo zitusube lwaki tetuwa ya kana kan omuntu ono nakatwala ndufu no bugagga nebege yamu era byagenda okumaliriza nga bakiriziganyiza lo musajja aba we sente nze bantwale naye ngo musajja oli yabagamba nti omuwala no amwagala bere omuwala kugamba agenda okubeera mu lubirirwe nga mukozesa ng'omukyala mu kaseera ko nali nnyini emyaka 10 mazima ng'ebyembeera z'obufumbo sibisobolerako ddala kubanga n'emirimu gyennyini egyawaka nga sigisobola sisobola kwoza bintu sisobola kusimula nyumba sisobola kukola kintu kyonna kubanga nalinganga bebi atandika obutandisi baasanyuka nnyo ne bakola endagaano ne bateesa deeti ze bagenda okuntwalirako naye olw'okuba nali ntandise okubambagiriza nakwata ekkubo nenge nda ewa mukwano gwa mami wange ne mutegeze ne mugamba nti laba bubiri bebateseza mama wange yagamba nagamba bambi mama wange wanali muita mama wange naye mukwano gwa mama wange nangamba sigenda kuleka vita kubanga mama wabadde mukwano gwange wana madala naye ngenda kutwalewa muwala wange obereyo okolo obereyo wakiri oberengo mukozi obereyo ngukwekereyo naye nga tugenze wa musajja gwanga sobola nokusaddaka omukyalo ono yantolosa ne tugenda ennatete muzuni jita nafuka. Na yankolero mchala gosidia kuogela linya. Na yewe natuka wo. Omchalo yoyambo nyavonya vye chikecha waguru. Kubanga ye ya gamba nesi mifunyo omukozi. Ya gamba ngokusimule nyumba ngasimu nyumba simula. Mkua tabafu nenjiwa mwiti mwiti. Wano wa mchalo mnumbe zetaka. Zetaka. Mwanyo kusimula. Mkua ata nenjiwa mazimu mungu. Nye kwa toru weyo ngangira. Na kuba. Na yo zangebi intu vya sigala angako sabuni. Na ngamba ate kwa te chidumoro gende. Nga mazi tuga jeri kulewe. Nge mutungwe. Kwa te chidumoro gende. Ole tamazi. Na janga nchasiza kubanga si chisomula. Olala mba ngendo kusala wente kubo. Ngende wakilisele kubo. Ngende njija mazi walina tete nga ku. Waluwa womudumu nga kushelu. E moto kane mkuba. Omusake na kwa te kubo na nkomi ya wawaka. Echandiba denge choku ngamba. Bako atabu kwa singo.
kiboko ne bankuba nemmalawo omwaka mulamba mikwano gyange naye nga mbonabona obulamu obugwe bona bwe nagenda nabwo obunjulukidde ku mugongo ekyandibadde ng'ekyokunneebaza njijukira omwaka ogugwali gwa 93 papa Paulo we yagira mu Uganda. Abooluganda ndowooza muwulidde obujulizi bwa muganda waffe nga bwe bugenze okusinziira ku famire gye yavaamu era nga bwetyo bweri. Bwe tutunulira famire eyo mazima ddala Katonda asobolera ddala okuyamba omuntu n'amugira ddala awabi n'amutuusa mu bulokozi. Bwe tugenda mu Bayibuli tulaba nga Yesu Kristo ayina omuntu omu gwe yasisinkana n'amugamba oyo yali Zaakayo n'amugamba nti Zaakayo olwaleero nsula mu nnyumba yo era bwe yasula mu nnyumba eyo n'amugamba nti okuva na leero obulokozi buzze mu nnyumba yo. Olunaku olwo gwe yasisinkana Zaakayo bwe wava obulokozi bwe. Naawe olwaleero nzizo kutegeeza okugamba obadde oyina engeri gy'otunuliramu famire gy'ovaamu, obadde oyina engeri gy'otunuliramu obulamu ng'olaba tobitegeera naye ng'abantu abasinga bonna bulimu enneeyisa yeeyo ya busamize ya bulogo yange tetegeerekeka. Katonda asobolera ddala okulokola obulokozi ne bujjira ddala mu bulamu obwo n'akununula okuvaayo ate n'akusumululira ddala ng'omukyalo ono bwe yamusumulula. Tutunuulira engeri eyokubiri eyo ayogedde ku ndagaano ey'obufumbo. Mukwano gwange, obufumbo buno buli lwe tugenda mu kugattibwa wabeerawo endagaano ze tukola era nga tuwaanyisiganya kubanga famire zibeera bbiri ey'omukyala n'ey'omwami. Omwami abeerako n'ebintu bye yawangula era abeerako n'ebintu ebyamulema ate n'omukyala abeerako n'ebintu bye yawangula era abeerako n'ebintu ebyamulema. Kati Katonda waagattira abantu abo ababiri weewano abeera ayagala gwe omwami owangulire omukyala ebyo ebyamulema ate n'omukyala owangulire omwami ebyo ebyamulema. Bayibuli wetugambira mu lubereberye essuula ey'okubiri olunyo lw'ekkumi n'ennya nagamba nti omusajja kyaliva aleka kitaawe ne nnyina n'agenda n'abeera ne mukazi we ne bafuuka omubiri gumu. Olwo obuwanguzi bw'omusajja omukyala ebiseera ebisinga yaabukola ate n'obuwanguzi bw'omwami bw'omukyala omusajja ebiseera ebisinga yaabukola. So kyengezaako kutegeeza gwanda beera mpuliriza nti ebiseera ebisinga bwe tuba tugenze mu bufumbo tuba tugenze kulwana ntalo za Katonda kuyambako muno asobole okubeera ng'awangula ekyamulema naawe akuyambeko osobole okuba ng'owangula ekyakulema. Awo nno we wali amaanyi g'endagaano gye tulagaana nga tugenda mu bufumbo. Ate omukyala era ayogeredde ddala ku ngeri gye maama we gye yayagalwangamu. Twegendereze nnyo omuntu oyo akwagala ebiseera ebisinga ono abadde atunyonnyola ng'agamba nti maama we buli we yabeeranga n'olubuto olw'omwana omuwala omukyala oli yamwagalanga nnyo. Yamwagalanga lwaki? Yali ayina kyalengedde era nga bwe buwanguzi bwe. Kaakati olw'okuba nga yalinga ayagala okukungula obuwanguzi bwe olwo yaleetanga olukwanokwano olwo kati ono ye yalowoozanga nti bamwagala nnyo. Omuntu oyo akwagala oluusi ng'ayagala okusuuza ajjira ddala mu sizoni ey'obuwanguzi bwo kati ekyo nakyo jja kyegenderezanga nnyo era osabe ennyo n'okweyongera okuwangula obulamu bw'ensi eno. Omuntu yenna bw'abanga si mulokole era nga buli lwajja eri obulamu bwo aleka maziga meereere weegendereza ebiseera bye eby'obuwanguzi, weegendereza ebiseera bye eby'okubotola, weegendereza ebiseera byo eby'okulaba. Omuntu oyo akwagala ng'ayina ky'ayagala okusuuza ebiseera ebyo byajjiramu olwo nno n'ajja n'ebirabo olwo nno n'ajja n'olukwanokwano olwo n'asobola okuba nga awangula obuwanguzi bwo ate era n'akuteeka mu nnaku. Mukwano gwange eyo yeebadde paati yaffe esooka. Teweerabira ku subscribinga, ku likinga, ku sharinga no commentinga. Katonda akole bulungi. Paati ey'okubiri nayo ejja, gigumiikirizeeko. Tugenda kuyiga bingi okuyita mu bujulizi buno.